Yes, Fadi TV jimbaniza kati kano mwasibi mtia akade kano mwini mtia nina kusawa subscribe nge banayoga na basinza mkwanga la Saudi Arabia kumfollowing mbatumideko na basinza mkwanga la Qatar Bahweni Doha Omani mbatumideko mwini na basinza mkwanga la USA Bangala Vyansusu insunga za Kakooza Lawrence muna ezichalanda mama we Embeera Sinungi jarimu mama Embeera jarimu Sinungi Embeera Sinungi gama zima bosini botu kukama Bwani ya kumikuwa jisinge jifurumia maulia agesika omukutu baguita yugi news website chila ganti mama Kakooza Lawrence Embeera Sinungi Lawrence nganti omwana we ngeji ya famu ni Bambi mutabula atine chasinzo kuleta obuzibu okubanga abantu b'okukyalo n'abasinga batandise okugiranga bagamba nti omwana we batamuti ate kisinga okwewunyisa okubanga omukama mwana gwe basinzeemu olunwe bino ebintu mu biraba biringanga ebitambulira ku social media ne kati n'abantu b'ebweru n'abantu ab'ebweru batandise okubyogerako Isawe eno abasinga balowooza nti bitambulira ku social media ko Canada n'abantu b'ebweru batandise okubyogerako bagamba nti omuntu batamute Kakooza Lawrence ekisinza okweta maama okubanga Embeera Sinungi Isawe eno maama bamujjanjabira waka empiki Isawe eno maama wa Kakooza Lawrence maama bamujjanjabira mpiki omwana we ekisinga okumuluma omwana bagamba batamutte n'abookukyalo batandise okuyogerako ekisinga okukuleeta obuzibu kiri kimu kyokka okubanga bantu olunwe balusonze mu mukamwana gwe bayita Nagwami Justin buli muntu gwasonzemu olunwe eri abanangana basinga balowooza nti musonyi mukatunda eri abantu banangana basinga balowooza nti ebintu bino bitambulira ku social media kwokka naye nedda si bwe kiri bambi si bwe kiri nedda n'ebweru gye biritandise okutambula kati webuzi maama yabitegedde atya kwabalaga wano nti ekisinza okwetera maama okuvaako obuzibu kiri kimu kyokka bantu kubanga boogera nti omwana we batamutte ekintu kyo kiruma nnyo okubanga omwana wo abadde akuwa buli kamu omwana wo ng'abadde akulabirira omwana wo ng'omulala abadde avuddemu omwana wo ng'azimbye n'amaka ebiruwe gw'amawanga mbazungu sikyangu omuntu okuzimba amaka e UK ne Florida nudi baga mahirina ya ili ya maka ni ya maka agubaga matigali tigana baku guwa umana wabadavu demu nyo ni gubo uri yanko baga matibamu sewe so guwa mama nyigwenga gwe mama we manye mse singo mtu nga afude bili nacho nga alwade na afa uoyo gamba ya alwade na afa nyo mtu nga alwade na afa bufechi watu kila ati ngege jafu demba gamba semute ati ngano mtu kubalumiza anti ya mse nga mtu wa amanyi mukyala we kimala mu nyamanyi bannayi bisa bisinga omuntu wo nga batuze mutuge nga Alumbiddwa batemu kiruma nnyo ekintu ekyo kiruma nnyo nsonga lwaki maama Bambi Embeera Sinungi maama Kakooza kyekiyinza okukivira okulabikanga Embeera ye etabuka Embeera etabuse ya maama essaawa eno ali waka mukyala mu mpigi eri mu disitulikiti y'empigi ewaali omukolo wennyininnyini we wamwera be baazika ne Kakooza Lawrence bwe nsuubira obulungi essaawa eno maama ali ku cupa era nga bamujjanjabira waka bamujjanjabira kana nga Embeera Sinungi Bambi lw'ekibwatukira Embeera Sinungi eya maama abantu ku kyalo batandise okubyogera mpola mpola babyogera mpola mpola bagamba nti omutabani batamutte maama muli wabiwulira nga atabuka obulwadde nga butabuka jika mukazi watu akuliridde emyaka nga yomugira Bambi abadde afunye omwana amanyi Embeera ze omwana nga amuzimbidde ennyumba omwana nga amulabirira omanyi aba bakadde abwe batyo baabeetaaga nga balina abantu ababakolerera awaka era bwe kibadde Kakooza Lawrence abadde afa okula nga nnyina afuna buli kimu abadde afa okula nga maama afuna buli kamu kuba abadde avuddemu asente ayina musajja nga bizinesi maanyi omusajja nga w'amaanyi abadde ateekateeka kuzimba otero sadizeeyo egomba nga kiraga nti omwana nga ali successful nnyo nga ne maama kimuzzaamu amaanyi kiruma nnyo omwana abadde asinga okulabika nga akubeererawo ate okufaako abazadde kibaluma nnyo oluusi kiba ebiseezi nga abazadde abasinga bagamba nti tebaagala kuziika baana bwabwe naddeo omwana oyo omwana we nga abadde amubeererawo nnyo maama kisinza okuleeta obuzibu Embeera Sinungi ya maama naye nga katusabe Katonda Kakooza Lawrence ebintu bino bitereere afune n'obwenkanya bireme kuggwa bwebityo bwebityo afune obwenkanya naye nga ye maama wenjogeye essaawa zino amawulire agatambulatambula ku zi webusaiti ezisinga ez'amawulire ne saati ezisinga ez'amawulire ezeesigika kiraga nti Embeera Sinungi naye nga obuzibu
Buvudde kubanga abantu bangi boogera nti omwana batamute, omutabani batamute. Ate ng'omutabani oyo abadde abeerawo maama. Nnyo. Manya bisesinga. Bano abaana bwe bati abasinga okubeerawo ennyo abazadde ate be bafa. Omuzadde ayinza okuba ng'azaala abaana bangi naye ng'abaana alinamu omwana ogwo alimu omulamwa ng'omwana oyo yamubeererawo buli kimu ng'akimuwa ng'abala bonna tebalina mulamwa. Kyokka asinga okutabula ate omwana oyo asinga okubaamu omulamwa ate yaafa. Omwana oyo yaafa kisinga okuleeta obuzibu. Katonda ebiseera ebisinga azaala kwemba ayamba abazadde nebazaala abaana nga bangi nga bwe mbagambye. Naye ate ebiseera ebisinga mu baana abo nga 15 mubaamu omwana omu alimu omulamwa. Tukale singa okwewunyisa ate omwana oyo ebiseera ebisinga ate bebafa. Bwe buzibu naye nga bambi. Maama wa Kakooza, embeera sinungi. Musubscribinge bagita Fadi TV UG lwansonga nti omutabani batamute n'abantu b'okukyalo batandise okubyogera. Manya abantu abasinga balowooza nti ku social media kwe badde bitambulirako kawuka nedda munnaye n'ebweru gye biri bitambulatambula abantu babyogerako n'abookukyalo baabo batandise okubyogerako. Musubscribinge tumitinge mu video enabeseeko bambi mweraba.